lifestyle webala nnyo akadde ko tuwa okolo mulimu gwa manyo kubanga otugoberera mbalamusiza ako nyomera je musinzibya omchala maikidwanga full figure full figure ono mumutegera bulungi nnyo government ya muwo mulimu eranga presidential advisor obakusonga kisizimanyi bulungi naye yomu kuba presidential advisors abamu 7 abalo currently eranga akoze omulimu nene nnyo okubera ku task force enonyeza President Museveni akalulu omukulu ono ndagwa bisesa Eva aba na maulire agamutambulirako bwato asazeewo nakkirira nagenda asazeze emitiana mu mpuku President Museveni ziyekwekangamu n'alwana bwatyo omukulu ono bwagenzeeyo sebo agenza amusabire kamusamirire kono yalabiddeho nga ina ebitabo bisatu ekimunga kya constitution y'eggwanga ekyokubirenga kya constitution ya NRM ni manifesto yawe ekyokusatu nga kya the mustard seed ya president Yoweri Kaguta Museveni bwato nagamba nti yabadde agenzeeyo amwangwize amusabire mikisa president Museveni ademu awangule okulonda kuno okugenda okujja okusinza kubiraga biraga nti ekifo kino president Museveni mu mpuku zino zezimu kuziyekwekangamu n'alwa notalo okusobola okubanga ekintu kino akiwamba naba nga kikwasaganya era bwatyo full figure gyagenze n'afukamira n'asaba mpulampula n'asamira n'ebirala ebigenderako ng'ebyo asabe mukama asobole okubanga ekintu kino akikuba kirimu egi yasanze abantu b'okukitundu okwo abaazirwanako ne bamugamba munnange tuli bubita tuli bulungi tusaba obaka bafe otusaba president w'eggwanga gwetwalanako naye nti munnange atuyambe ebintu bisobole okubanga bitambula kiriya n'abavubuka baayo bamugambye nti munnange nabo bavubwa luma nnyo baagala Museveni abayambe abaweeko ku kasente ebintu bitambule nga biri kiriya yoyo mukyala truth to be told full figure ne level ye n'embeera ze mwali n'embeera y'okusaagirira abantu gye bamulabamu afubye nnyo okulabika nti munnange y'omundoza kwabo baserebu abali ku ground mbutuufu abali ku ground ya government wano bokkiriza nti ku ground abaddeko era ekintu asobodde okubanga akikwasaganya mubendabye ono simanya bucha maani ali mukuba abantu migo nakweyita simanya presidential biki naye ono omukyala ayina ekintu kyakoze ayina ekintu kyakoze akikubye tabeeramu aitalo zabeeramu azimanyi naye ngaali kukimu ku pushinga agenda ya president Museveni ne NRM okubanga ekintu kitambula kigenda maaso so bwatyo bwali omukyala full figure asobodde okubanga maybe mwana ekyakikoze kale katusuubire emikisa gye yasabye ginamba president Museveni okuwangula.